ya yize yalumbye ekifo wabadde bakungani da abantu obate ko busisira bwabwe ne butendi obasura ne sura bomu wakati wenyini mu bantu bano ne gama tebadde erumba omukuba dumisi bechimina cha Hamas bamuita Mahamud al Mabuhu. Mahamud al Mabuhu nabadde ogerwa ko yiringe gamba yabadde adumira okusindika drone mu Israeli nezingira munda bamuita Mahamud Mabuhu bamuse era Israeli yewanyi negama tiatuse ku bwanguzi obokuta Mahamud al Mabuhu omukwade basajja bali mabega okusindika drone ezibadde sindiki bawuliriza munda mugwanga eliyitibwa Israeli okwongera okutugoma ebifo ebyenjawulo nadala mu bitundu ebyo munafe wonna okwongera awuliriza okwongera otwalizamu mwatu omwogezi wa majiga Israeli bamuita Daniel Hagari ayogerera majiga Israeli bamuita Major General Daniel Hagari. Daniel Hagari agambye nangama kitufu tusanze okusomweza wakati mukutambula kutaka nangama na ekibinja kyaffe kyayise ekyekyenda mu munana ekya Paratroopers Division agaye kisobodde ogenda nga kisensera mpola amaserengeta ga Lebanon mu wakati mukwegendereza okwekika ekyamaanyi ddala nga tugenda tusanyawo enfo zonna ezabulwanyi ba Hezbollah okwongera okukola ki nagamba naye naffe tusanze okusomozebwa kw'amaanyi wakati mu bikwekweto bino ebigenda nga bikolebwa mu bitundu ebyenjawulo agambye nti wadde tugenda mpola nga si kye twali tusuubira naye tukakasa tujja kutuula ku buwanguzi bwonna bwe twetaaga Israeli eyina ekitundu kyagala esaleko omanyi Lebanon nsi ya miganyo wano omugaba oguyita Liva Latini omuga guno munene gugenda ne guyiwa ku liyanja kakati Israeli eyagala ekuba okuva eno ewaayo ku nsalo ejyesibire ku mugogo Liva Latini ng'egamba nti ekitundu ekyo kyonna kye kitundu Hezbollah kyekozesa okusinziiramu ogenda maaso okwongera okukola obulumbaganyi ku ggwanga lyabwe erya Israeli era ndi senga batuuka ku mugogo kitegeeza kijja kuba kizibu nnyo Hezbollah okasuka emizinga gyayo negiyingira munda olwo nno olwo ne gisobola okubakosa nga bwe kisuubirwa senga ddala baana bafunye kye beetaaga okulaba nga ddala bongera okunyweza ebifo ebyo ng'ebino okwongera okutambula naye bagezaako okusensera naye tebinaba kutambula nga bwe basuubira bwe basensera ne batuuka munda bali ne bakozesa bikatuusa ne baddukawa ne bakomawo ne bayingira munda ne bakozesa bikatuusa awuliriza ne badduka ne bakomawo akati kye bagezaako okwongera okukyusa n'okutereza okwongera okulanga omuga guno bw'oba basala okwongera okuyingira munda basobole okunyweza obulungi ennumba zonna munaffe ezikolebwa addala mu bitundu ebyo na buli kimu kyonna nga bwe kigenda maaso okwongera okubeerera ddala Hezbollah kati adumira Hezbollah bamuyita Sheikh Naim al Kasim yadumira Hezbollah nako olwaliro kubanga bwe bata Sheikh Hassan Ali Nasrullah ne yali amudidde mu bigere ne yali asubira okumudda mu bigere n'ekigambo nti yandibanga yafiira wakati mu lunaku olumbulumbaganyi obwo bwakolebwa kakati Naim al Kasim meeting eti alimu yavaako obuzibu kakati oyo ye akyaliwo mulamu kati ensonga zonna yazikwataganya era yabadde ku TV ng'ayogera n'okunnyonnyola enteekateeka zonna ze balina na buli kimu kyonna nga bwe kigenda nga kitambula mu bifo ebyenjawulo awuliriza mu lutalo olugenda maaso mu kitundu ekyo munzikirize katono nnyo nsoke ŋŋendeko mu bulango wano obulango bwe buggwa atenkomewo tukomewo tugenda okutandikira tulaba katubagera kali mu kyodo kya Buwarabu na buli kimu kyonna nga bwe kitambula wano e Kampala obudde butandise okugenda nga butandise okukyukakyukamu e Kampala.